Oli mukyala wa Nankabirwa oli gino. Tochuka. Wano Nankabirwa yatwalawo. Nupu siti yaba wamba. Nupu yatuka neyo gira dara. So, manange we waliri netaka. Mtuli wano, we mulengera. Etaka dunji. Wena kuambuka paka kutuke dara kulusozi wa guru. So, tulina basavea. Chiyama neyetu muina owechitundu. Sibi ambu. Tuliana basavea, tuina atunda, tuina chiyama ani. Baila yobino bintu bikulu. Gweli alie ya ugule taka. Mubango ugule taka. We walanga nyu. Nanyi nitaka kuleta. Na ganzi wanuwe wangi we nkuguza. Bela anganyo ni chiamani we chitundu. Ubele naba mkupataka. Nadalaba mulirwana. Mungero kulaba antipa kubakula getaka ili. Ngelijeri tambula mune weli ita. So tuli wano. Etakali tambulira dala. Pake ili waguru kasozi jolaba. Ligende dana ili vunu kakali ya kasozi. So wekila ya antialieyo. Oyagala gula taka wa kulimira. Oyagala gula taka wa kuteka makago. Jibaita country home. Bandange jangu wano juri ekisi. Wante tutunda poloti. Tutunda eka eka. Ile chitulese wano kugula. Tutunda eka eka. Nchidamu. Tetutunda poloti ngeza abu lijoze. Mumanyi abirimu tanu kwa tanu. Atanu kwa tanu. Wano tutunda eka eka. So, mujie. Etaka dunji, ngabo uliraba, irorede walu nabata nisoku limira keri wa guru. Zili eka, 18. Tusala kubusazi, tutanikila ku eke mokuda wa guru. So we tuli wano, tulineche ya mani. Okuvali kukubo, ngawe mulabi yeo kutuka wano, otambuza una bigere. Kumpi nyonyonyonyo. Zili nganga mita zibibili, okuvali kukubo, okutuka wano. Etaka dunji, etaka liza bulunji, echilime ndozo laba kasori yoyo, mulaba wa mangao. Kasori mulungi, saidi enu wetude ntula bakubitoke, ndoze bitoko bilabe ibiriwo. So, eka. Tugenda na twins tuja kusharinga ni sketch mujirabe, tukuzeo eka 18. Nga kampani ya Juri X Property Consultants Limited. Nenga, tutunda eka. So, chidamu, tutunda eka. Sibi ya poloti. So, chenyizo kubagamba, ebisigadde mugenda kuba mwete mwongero kufollowinga Juri X Property Consultants Limited. Febyaffe, mbimanyi. Bibera bwe bityo sibi agante ate Juri X Property Consultants Limited bwecho bwe kole bintu byayo yeli netaka tulirese lili Nakaseeta abatamanyi Nakaseeta ochamira Hoima egubo ligenda Hoima obaji baita Hoima Road bove nansana odda wakiso bove wakiso odda kachiri bove kachiri odda namayumba bove namayumba odda busunju bove busunju awaluwe chikandwa waluwe bukomero waluwe katera kati bove katera ovuka obutawuni obwalunga busatu bubiri buna n'otuuka we bayita Nakaseeta ziri kilometers 92 okuve Kampala okutuuka wano ota bobovuka murukanga iyo ovugira we sawe emu ne dakika 5-3 okutuuka wano etaka lya private mailo chapa kya mungalo chapa kya mungalo era bobooguze ebyapa tu bya mungalo rankwa dente obude buno tuchali mu process ya kujja ko kirie kinene mutumale kinene then buli tugenenga tukutula ko buli anabaguze. So tuweba za client wa Fego baita Susan. Susan, thank you so much. Nchimanyi video eno juhuli ilize ilo jiraba. Ya soso tugulako kwa client sibo na. Ya soso tugulako. Naganze Juri X imbesize. Kamba guleko eka soka. Soka chitikeza ku eka 18. Tuzikaza ku eka 17. Tutambude na basave ya bafe. Ngabo bala basaidi eche manga. Webali bali mkupunta. Ebiu mabi ebiu. Sibi achi che amani. Ya kulembe demuru gendo. Chiamani ya kule mbede moru gendo runo ukula natutambula natuguza na yeyo yoli wali ule amba da t-shati esati ya pink oyo then wano musaveya then wali musaveya then chiamani uyo agenda kubaka ebigambo bya yogera nsubira bimunalaba video eno weda gwera yo chiamani ya kubaka ebigambo bya bagamba apa mumanyi ye yanjula amanyafe byafe mubimanyi bya Juri X mubimanyi tibibira bya kwekweka ebyafe bibira open katuchageza ko kusala ko kubo buli poloti ebereko ne kubera igitukako anini buli eka suri ebeleko ne poloti yejitu ukako. So, misigade mu musigale ku video. Musigale mu kwetegereza bwetegereza finga bwe tubasagulira. So, that is it. Chechechiriwo tuli mukutambula mutaka. Tuli mukutambula kutaka
era singa oba osindisa omuntu n'atajja wano n'atakurikodingira video nga ali wano manyo yaba akufeze fe Julie X wetutunda tutunda wano wemulaba wano wetuli nga Julie X Property Consultants Limited. So lyeri netaka litambulira ddala mulaba akasozi kali waggulu tugenda dipu ntali yonna kali akasozi nga bokala waggulu paka netukavunuka netugenda n'emabega waako akakasozi nga bemukalaba awo tukavunuka netugenda emabega waako paka wekakoma. Aha, so tutambula tugeza ko kulaba nti tugenda maso ekirime kidda bulungi kasoli mu mulaba abagala okulima simanyi kyenyiza kwogera. So tweyanziza nyo tweyanzige abali mu kulaba video eno mwebali nyo mwebali ddala video tukyazireeta ez'enjawulo tukyazireeta ku ttaka lya feri lino lyennyini erya eka eka tutunda eka eka nkiddamu tutunda eka eka tunda poloti tutunda eka eka sede ndoza mulaba empale bwefaanana sede ye naye nga tetulina kyakukola tulina okubateekera teekera ekintu ekisinga. So kyekyo maklans tweyanziza nnyo tweyanziiga tusooke tubasiibulire wano ebisigadde tujja kuddamu tukomewo twogere tweyanza nnyo tweyanziige omukama bawo omukisa.